halted every activity up there. Let all members of the technical committee first report. Mujja kuluzinga ebintu. Martin, where are you? Bamusala bwizibwera balese omupiira muwanvu wano bagezako bamukuba wano. Tuzibalira mu kyenta bamukubye n'agamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna bwotekategedde buuza enyuma bagiyita Bulemba SS goal emu omuwagizi balina mungi nnyo. Sajja omusajja wankyawa, simanyi oba lwaki, simanyi nabakuba akatimba ono. Dejected, disappointed and totally defeated. Bulemba bakubye goolo eyokubiri, bakubye goolo eyokubiri era n'abaddamu bamuyita musajja wayitayo Innocent Honos, bamwita Innocent, bakubye goolo eyokubiri. And we shall be fighting for none other than that trophy there. Our Secretary General requests that you bring it and hold it for people to see. That's what we shall be fighting for in all the 5 days we shall spend here. But the people we expect on the pitch to develop their talents are students of schools, bona fide students. Shall do whatever it takes to make sure that you feel at home when you are here. And I know and I believe in the leadership of the district and the municipality that we are together as a team and we shall make you comfortable here. Kati ffenna tuli bumu. Kati tuli bumu. Kale ssebo, kati twagala okulaba n'atwala ekikopo wano ekinene bwe kiti bwaguuga nga Temina High School badde bagala okonsidigana era ate ne badifendinga bulungi nnyo. Basajja bajja kudala omupiira wano, tugenda kubona abali wano, mwami Pius Musoke. Yes. Bulemba.